Yes, PROJOURN Media atumutuye omukulu Bobi Wine Afudde yo nakungubagira okufa kwa Kato Lubwama. Bobi Wine Afudde yo kumikutu je ejinja ulo nateka yo obubaka nagamanti incha ya lero atumutu tugude mumawulire agatisa ago kufa okwechibwa tukirwa okomukulu former Lubaga South MP edanga ono kazanye kirizi amanyidwa nga Kato Lubwama Obama oba muyite bidugu mumbere yo Bobi Wine agamba nti yadde ebiseera ebimu tubadde tetukkiriziganya naye omuntu nga Kata Lubwama mmoggirako enkofiira kwekyo kya contributing eri theater naddala entertainment industry era nafaina agamba nti ye condolences eri famire n'abemikwano ne bafaani kw'otadde naba n'abayimbi ab'enjawulo oba bayite ba artists. Mumbere yo Bobi Wine asobodde okungubagira Kata Lubwama yadde azze amuchokoza, azze amuvuma, azze amukola buli kika kya kintu kyonna nga bw'amuyita omunywi w'enjaga buli kimu azze akimuyita. Naye Bobi Wine yali tavanga yoko lunaku yadde n'olumu namwanukula naye Bambi okufa kwe asobodde okumukungubagira PROJOURN Media era nga tuba tukutuusako zino updates.